Abatulaba olunaku olwaleero, njagala obaanizaako nnyo mu puroguramu yaffe eno era mbeebaza emirimu mwebala otufollowinga. Bwe tutyo bwe tutambula. Kino nno kyekitundu kyaffe ekisookedde ddala mu puroguramu eno, era nga bw'olaba mwana muwala ono gwendi naye, nja musaba ababuuzeeko emboozi yaffe esobole okuba ng'egwa amakerenda, naye nga twagala obubaka buno bugende eri abantu mwenna mwenna mwenna. Mu butuufu ng'olina embeera gy'oyitamu, oluusi ng'etulugunya omutima gwo, weebuuza kikyozzaako ng'oba oli awo bikaluba, naddala abaana abato abali mu sayizi zino batulugunyiziddwa nnyo. Bw'otunuulira abasajja basedduvuto, tebabasaasidde, bakola byonna bye baagala. N'otunuulira abazadde ababasigazza, oluusi bajjajja, oluusi ba step mothers, ne bakola ebintu bingi. Naye tubasaba, basebo ne bannyabo, nti ebikolwa ebiringa ebyo twandibadde twekuba mu mitima ne tubireka, oba oli awo bisobozesa okuba nga bituwa akafo ewa Katonda, kubanga bwe tuba ku nsi kuno ffenna tukolerera eggulu. Naye twetuuka ku kiseera esembayo, abantu ne batandika okwejjusa, abantu ne mutandika okulokoka, naye ng'ebikolwa bye mwakola ebizze nga bibagoberera tebikyasobola kuba nga bibakugira mu mbeera eyo. Omwana ono omuwala, tulina we twamusiŋŋaanye, oba nina we namusiŋŋaanye waakolera kawoteeri akamu. Tugenda nga tugenda mu field nga tukola research, tutunuulira abaana emyaka gino emito oba oli awo egitannaba kubanga gyetuuka, ne tubasanga ng'olumu bakola emirimu gye bandibadde nga si gye bakola. Otunuulira emyaka gy'omwana omuwala ono, twandibadde tugamba nti akyetaaga okuba nga ali mu bazadde be, era nga yandibadde bw'oba omutunuulidde oga nti essaawa at least 12 yandibadde nga abeera ewaka, saawa nga 12, saawa 1, naye twamusanga saawa 4 ez'ekiro nga bambi mukazi wattu atambuza emmere. Ne muyimiriza ne mubuuza, era ebigambo byanziramu byankwasa ennaku, ne ŋŋamba nti kamuleete mu kifaananyi kino ekya kamera ate tubeeko engeri gye tuwayamu lwaki ayita mu mbeera eringa eno. Oli otya? Gyendi, nnyabo. Ojja kunyongera ku ddoboozi. Gyendi, nnyabo. Amannya go? Nze Ninsiima Siliviya. Ninsiima Siliviya, obeera luddawa? Mbeera Busaabala. Obeera Busaabala, kitundu ki wonna? Busaabala Kibiri. Busaabala Kibiri. Obeera naani? Mbeera ne jjajja. Obeera ne jjajja. Lwaki okola emirimu gino ate nga wandibadde oli waka okyalabirirwa bulabirirwa? Gwolabirirwa jjajjaawo? Si nze amulabirira ennyo, naye kati we namaze okusoma ne ŋŋamba kanoonye ku mulimu ntandike nkole. Okusoma kwo kyogamba kwakomyawo mu siniya eyokuna? Nedda, tekwakomyawo. Bwenfuna ssente genda kweyongerayo. Lwaki ogamba nti bw'ofuna ssente? Tolina taatawo? Taata mulina, ne si be bano bataata bomanyi. Taata kale bano bataata bamala okuzaala ne bagenda, tebafaayo kulaba ani alabiridde atya omwana. Obulamu bwo bwonna olina ekintu kyewanyumizaako n'ogamba nti taata yakugoba ewaka ng'agamba nti olina ebintu ebitali bituufu bye waleeta ewaka ebyakalogo kalenzi. Emboozi eyo oyinza okugitunyumizaako? Ah, taata lwali olunaku lumu twali mu nju nga tutudde, kati ffenna weetuli, naye taata n'ampita n'aŋŋamba, "Lwaki okola ebintu ebibi bwe bityo?" Bambi, ng'ategeeza ki? Mbw'oba abaana mbayisaamu amaaso, abaana mbavuma, mbu sibaagala. Baana kyabo oba ovuma abaana ba maama wo? Ba step mother wange. Ba step mother wo. Ate bye yakugamba nti waleeta eddagala ewaka eryaviirako okubanga mutoowo, omwana wa step mother wo, afuna ekirwadde kati ekimuluma? Ebyo ebyeddagala nze sibimanyiiko. Sibimanyiiko ebyo ebyeddagala, era abeera abyogera mbu manyi waleeta eddagala n'okola ki. Kati nze omwana omuto nga bw'ondaba, eddagala nsobola lijjawa? Kiki ekyakugobesa ewaka ewa taatawo? Lwaki taatawo yakugoba? Taata yangoba lwa nsonga muganda wange wa step mother yali mulwadde. Nakati akyali mulwadde. Gwe waleeta eddagala eryamuloga. Ani yakuyigiriza ebyakalogo kalenzi ku myaka gyo okuba nga ologa omwana wa step mother wo? Teri yanjigiriza ddagala lyonna. Lwaki akwesibako taatawo ne step mother wo nti waloga omwana oba waleeta eddagala eryaviirako omwana wa muka taatawo okuba owa step mother wo okuba nga alwala? Sikirinaako obukakafu kyonna mbu nze sobola okukwata eddagala ne ndireetera omwana alwale. Sikirinaako bukakafu. Mu bimpimpi osobola okutuyitiramu emboozi eyo bwe yatandika? Watandika otya okubeera ewa taatawo, era byatandika bitya okukwekwasa nti ggwe waleeta eddagala? Nabeera ewa step mother wange, nembeera awo nga step mother wange olumu ankuba, akola ki. Kati waliko we yankuba nenzirika. Kati we nazirika nembeera awo tebafaayo. Kati awo nemala nenzira engulu. We nadda engulu, taata n'agamba kagende, katambule kagende. Konzi nali ninamu nalinamu na 5000, nentambula nengenda nenfuna takisi nentwala ewa jjajja. Nga taata wakugobye? Nga daddy angobye ewaka. Bwe wabeera ewa jjajja ebbanga eryo lyonna, kiki ekyakutuukako? Obulwadde bwannuma. Nga bulwadde ki? Kakati kyoyagala okuŋŋamba kye sitategedde bulungi nti bwe baakukuba awe wava olumbe olwakuviirako okuba nga taata wakugoba ogende wa maama wo, ewa jjajjaawo? Olumbe lwankubanga nga ngwa wansi. Kati lwali lunaku lumu nga ntegeerategeeramu, nagenda okuwulira oyo step mother wange nga mpa amazzi nnywe, alina bye yampa okunywa. Iye, kati we nabinywa nentandika okubeera nga nzigwamu amaanyi buli lunaku, nga ndwala bye mbadde sikola, nga ndwala ndwala nga n'amaanyi agagenda ku ssomero sigayina. Nensalawo nembeera ewaka, nemmalawo nga wiiki nga ndi mulwadde nzenna nga mpeddewo. Kati awo ki ekyaddako? Taata nangoba nengenda ewa jjajja. Taata n'akugoba n'ogenda ewa jjajja. Bwe watuuka ewa jjajjaawo, kifaananyi ki kye yafuna oba yazzaako ki? Jjajja yeekanga nnyo, kye yali asuubira si kye yalaba. Era jjajja yeekanga n'antwalako mu malwaliro ag'enjawulo ne banzijanjaba, naye nga bwe bankebera tebalaba bulwadde. Kati mbo mu ddwaliro nga bagamba ki? Nga banoonya obulwadde bubula. Kati jjajja waawo yazzaako ki? Jjajja yafuna omusawo omu yamugamba oyo omwana endwadde y'ekizungu si yeemuluma. Kati nga mulina kukola mutya? Jjajja yali alina kunoonya plan B. Kati plan B eyo gye yamwavaako n'otwala eddagala erigenda okutta omwana wa maama wo omuto? Nedda, jjajja yantwala gye yantwala ne bampa amazzi ga lukuya nennywa, nga genaaba gennywa. Yakutwala ew'omuntu omu? Iye. Wamala bbanga ki okutereera? Wiiki ng'emu awo nentandika okuddamu amaanyi. Kati jjajjawo bw'oterera yakugamba nti ddayo ewa taatawo? Iye, jjajja yaŋŋamba nzireyo ewa taata. Kubanga wali okyalina okusoma? Iye. Embeera eyo ekutuuseeko mweno ttaamu gye mumaliriza ebibuuzo bya siniya ey'okuna? Iye, entuuseeko awo we namaliriza ebibuuzo ne baŋŋamba ŋŋende. Kati awo ennyigidde. Kati taata wo yakutunulako atya ng'ozzeeyo? Era yeekangamu n'alaba kyabadde asuubira, yadde amanyi nja kufa, naye yalaba nga ate nzizeewo nga bwe nnali. Iye. Ate step mother wo ye? Oyo ye yanyiiga nnyo n'atandika nga takyampa na mmere, abeerawo nga munyiivu. Yeno ttaamu mwe mwali mulina okukolera ebibuuzo ebya siniya ey'okuna? Iye, yeno ttaamu. Wabikola bulungi? Nabikola bulungi nnyo. Olumbe terwaddamu kusumbuwa wadde? Terwaddamu kunnumamu wadde wadde. Mbeera ki eyaddako awo ewaka? Kati olumbe engeri gye lwali lunnumamu ate ne lwekyusa ne tutandika okuluma muganda wange omuto wa step mother wange. Nga kati nga bamutwalako mu ddwaliro? Bamutwala mu ddwaliro naye era nga banoonya obulwadde tebabulaba. Ebyali binnuma byennyini bye biruma oyo omwana. Kati gwe tewabagambako nti oba bannange ebiruma oyo sisita wange mukole bwe muti ne bwe muti? Nedda, sirina kye nayogeranga. Maama wo oyo step mother wo wawuliranga ayogera atya? Baali boogera obutonotono mbu nze yaleese biki, mba nina bye naleese. Gwe ng'osirika? Ye, nakolanga gwa kusirika kuba oyo si ye maama nzaala. Taata wo talina kye yakugambako wadde wadde ng'omuzadde ng'alaba embeera eyo, ng'alaba olumbe olwali lukuluma luluma ne muganda wo? Taata kye yakola, yampitanga n'anziza ebbali. Nambuuza kiki kyewakoze muganda wo oba kiki kyewaleese okuva ewa jjajjaawo. Ne mugamba taata sirina kye naleese kyonna. Kati awo waava okugoba? Ye naavaawo n'angoba. Ne step mother wo naye nakkiriza? Ne bangoba nenzirayo ewa jjajja. Kati watuuka ewa jjajjawo wamugamba oti? Jjajja si namugamba ddadi azzeemu n'angoba. Baŋŋamba nina bye nakola. Baŋŋamba nze nina bye naleese, omwana mulwadde. Kati jjajjawo ye n'agamba ati? Jjajja talina kyamaanyi kye yayogera, just yaŋŋamba nga gwe sirika busirisi baleke. Kati essaawa eno tolinnya wa kitaawo? Sikyagendayo ewa taata. Bakulaba kabwa nango? Ye bandaba kabwa nango. Kati gwe jjajjawo talina kyagamba kyatiddemu wadde singa omwana w'abandi afa nti bayinza obatuuza mu bigambo? Jjajja talina kyatidde kuba talina kye yabakola wadde. Okikakasa otya nti talina bye yakola ng'ate olumba olwali lukuluma ate lwe luluma ne mutoowo? Jjajja talina kye yakola. Okikakasa? Ye jjajja talina kye yakola. Singa atugamba nti alina kye yakola? Talina kye yakola, jjajja nze mwesiga nnyo. Okimanyi nti singa mulina kye mwakola nze ndi munnamawulire nja bakwata mbasibe? Iyo ojja tusiba tubanga tulina kye twakola, naye nze mmanyi tetulina kye twakola. Nsobola okwogerako ne jjajjaawo? Osobola okwogera naye. Olina ku nnamba ye oba gy'ali ewaka? Gy'ali ewaka. Tugendeyo oba mpe ku nnamba ye njogereko naye? Tugendeyo. Nze nandyagadde osooka ompe ku nnamba ye njogereko naye. Ennamba sigimanyi bulungi mu mutwe. Nedda tetuli balogo, yiino ennamba ya jjajja yiino. Yeeriwa? Yeeyo eri wansi. Eno esembyayo 9? Okikakasa? Yeeyo. Singa ngikubako nga si yeye? Yeeyo. Lwaki obadde toyagala jjiini? Anti nsaba kunsonyiwa. Anti lwaki obadde toyagala jjiini? Anti jjajja yaŋŋamba si buli omu bw'olina omuwa ennamba ye. Kati ky'ogamba ffe otwenza onneekengera nnyo. Kale kankubeko naye singa nsanga nga si yeeyo oŋŋambye kandabe. Katonda akusaasire onnimbe kubanga nkulabyemu olabika obuyaaye. Lwaki obadde naye nkyakulemeddeko, lwaki obadde toyagala kumpa nnamba? Anti mbadde njagala ogikuwa naye nenzijukira jjajja yaŋŋaana okugaba ennamba ye naye ate nga saagala muteeka mu bizibu. Ate lwaki ate bizibu ki ng'olredde eyabyeteekamu edda? Mbadde saagala muteeka mu bizibu nnyo. Hello? Hello? Gyebaleko maama. Kale nnyabo naawe gyebale. Bamuyita ani? Jjajjaani. Bamuyita jjajjaani. Jjajja Nakandi. Ono twogerako ne maama mukadde Nakandi. Ye nnyabo. Otyo. Omwana ono kozi wagambye gwani? Nze Ninsiima. Ninsiima omumanyi maama? Kibuuzo ki ekyo? Omwana gwe bayita Ninsiima omumanyi omuwala? Kati ekyo ekibuuzo nenkubuuza kibuuzo ki? Ani ayinza okumbuuza oyo omwana omuzzukulu wange, omwana w'omwana wange? Ani asobola okumbuuza ekibuuzo ekifaanaganako bwekyo? Kyembadde nsinga okumanya maama. Omwana wange mumanyi, muzzukulu wange. Kakati maama waliwo embeera eriwo ey'okubeera nga omwana ono twamusanga ng'akola emirimu egy'okuweereza emmere nga mu butuufu tulaba emyaka gye giringa egibulamu. Naye bwe twayogerako naye n'agamba nti waliwo obuzibuzibu obuliwo era obuzibu obwo bwatuwaliriza okuba nga tunoonyaako taata we naye nga bagamba nti ggwe olina eddagala lye wawa omwana ono n'alitwala ewa taata we eriviiriddeko olumba oluluma mutoowe omwana wa muka kitaawe. Naye nno munnaye mukazi waffe oba okola nga ani simanyi. Ojja kuntegeera maama. Naye ng'ebyo byogeddwa nnyo mu bannamawulire, ku maleediyo, byogeddwa nnyo. Naye ababyogedde munnaye nze simanyi oba mitwe gyabwe miramu oba batabufu ba mutwe. Kubanga ebyo ebigambo ebyogerwa nti nze nnina kye nakola mbu simanya omwana wa mujja wa muwala wange nti nze nnina bye nakola kubanga ali mu mbeera gy'alimu, awo balimba. Kati nga bw'ovuddeyo okumbuuza sikumanyi, okugambye omwana oli naye, muzzukulu wange oli naye awo? Ndi naye. Kubanga kati ye ebitono nnyo by'amanyi. Kati nze njagala nkubuulire, osanga gwe osobola okutangaaza eggwanga kubanga mbikooye. Ye nnyabo. Omwana oyo yakulira wa step mother we. Kaakati Omwana wange, muzzukulu wange oyo, ne babaako ebintu byamukola byali byamaanyi bye sisobola kunnyonnyola kati, kubanga baamukuba ebirwadde, ebirwadde ebyennyinyaza ku mwana omuwala. Omwana muzzukulu wange n'abeera baaligenda omuntuusaako ng'aweddemu omusaayi. Omwana yenna nga nafuuka wa yellow, ng'alinga bwe bayokya omuliro, olususu lwonna. Omwana we nga takkiriza wadde omuteekako olugoye. Buli ddakiika, "Jjajja nfa, jjajja nfa, jjajja nfa, jjajja nfa." Agambye nti wamutwala ne malwaliro. Nenkola ekisoboka kyonna, nenkwata obusente obw'ekinaku, netandika okutambuza omwana wange mu malwaliro ag'enjawulo. Omwana w'omwana wange sinawe saatuuka nzuuyo Mulago, basinze Kiruddu, batusindiseewo, nga buli gye bansindika ngendayo ntwalayo omuzzukulu wange oyo. Maama. Obulwadde ne bubula obwali bumuluma, naye ng'omwana buli lunaku yeeyongera kenena, buli lunaku yeeyongera sigazzaako mutwe. Buli lunaku asula afa, asiiba afa, asula afa, tusiiba tutudde, tusula tutudde. Ennyabo. Paka nga bw'onoogamba nti abantu abakulu eriiso ly'omukulu abaddugala bwe balaba, nawabaawo omuntu eyaŋŋamba, yaŋŋamba nti naye yabo bwetulaba omwana oyo nti ayinza okuba nga alina lumbe luganda nga lwe lumusumbuwa. Ne babaako bantu bangi abandagirira era sijja kulimba nti mbatuula. Agambye ne mu ddwaliro omusawo yakugamba nti olumbe oluluma omwana ono si luzungu. Yes, omusawo yakiŋŋamba, era omusawo bwe yakiŋŋamba, ne babaawo ne bakazi bannange, bakulu bannange ku kyalo, ne baŋŋamba nti gwe ekiruma omwana oyo tosobola kulaba nti waliwo ekitali kituufu. Era bangi bagezaako nnyo okundagirira ati omutwaleko wali, mutwaleko wali, mutwaleko wali, mutwaleko wali. Mukyala, nga buli we baŋŋamba ŋŋendayo netwala omwana oyo. Naye abamu obulwadde nga babulaba ne gye bwava, naye ng'okubujjanjaba bubalema. Nga buli gye ŋŋenda baŋŋamba nti stepmother w'omwana oyo yamutuusa ku kintu ekyo. Paka bwe natuuka ekiseera maama nempowa, nga bandizeko sente zinzeddeko, nga sikyalina kyenzizaako, ngenze mu basawo ba mirundi nga 8. Eyambagirira yaŋŋamba kumutwala Kongo, ewali omusawo omutuufu agenda okujjanjaba omuzzukulu wange mutuufu, nendabira ddala nga bikomye. Kati nalinaawo ettaka lyange, nengamba naye asiika obulamu tassa mukono, kantunda ettaka lino nsabe taasa obulamu bwa muzzukulu wange. Kati omukyala gwe nali ngenda okuguza ettaka eryo yambuuza, "Ddala ettaka lino oba olitunda layisi, otunza kizibu ki?" Omukyala oyo ne munnyonnyola ekizibu, ne mutwala ne musiba, ne mulaga muzzukulu wange embeera gye yalimu, entaana gye yali afaananamu. Yaŋŋamba nti nedda, luno olumbe olabya ddala nti lwa Luganda, omwana we agenda kukufiirirako bwereere, nekyo kati ngenda kukuyamba n'ettaka sigenda kuligula, kankuwe buwi ssente nkulagirirewo omuntu agenda okuyamba ki, agenda okuyamba muzzukulu we. Ennyabo. Era n'abaako ew'omuntu gye yatusukira, yatwetera mu mmotoka nga buli kimu n'akikuwa, n'atwetera mu mmotoka n'atutwala ew'omukyala eyayamba muzzukulu wange, yamujjanjaba. Bambi. Era bwe twatuukayo batubuulira lunye nti muka kitaawe yabadde agenda okumutta, naye ddala ng'omwana omuto oyo yalina musango ki ate alimujjawo? Bambi. Era nze kyenakola, omukyala oyo bwe yamala okujjanjaba omwana wange n'atereera bulungi nnyo, nange omwana nemugamba nti situka oddeyo wa, oddeyo ewammwe, ogende ewa kitaawo, kati kyoteredde. Ate yalina okumaliriza okusoma, munnange. Enyawo kati mba ndi awo nga mpulira ti ate bamugoba, ate bagamba bwe namusindika okuddayo alina eddagala lyaddayo nalyo, simanya n'aliteeka mu jjumba, simanya nga liringa muteego, ate mbu nebintu byonna ebyali bimuluma mbu ne bidda ku mwana wa muka kitaawe. Naye nga nze amazima ga Katonda njogera nga sikyaggwe ntya Katonda, mukazi munnange, nze sirina kye nakola. Kyenakola kyali kyakujjanjaba muzzukulu wange. Era bwe nalaba nga ateredde, nenzirayo ew'omukyala eyamujjanjaba. Omukyala nemunyumya ne mugamba omwana yazzeeyo gye baali bamukolerako ebintu, naye tebaddemu kubimutuusaako. Omukyala naŋŋamba nti kati ŋŋenda kubaako byenkola okuba nga omwana oyo mutangira ekintu kyonna ekiriba kyagadde omutuukako. Bo bwe banaagenda mu maaso ne baddamu ne bamukola ekintu kyonna, kigenda kubeekyusiza. Njagala kuwulira essaawa zino bwe baba bawulira, baba bwe bakutumye oba bakola ki, ebintu byabwe bye bakola bwe baagaliza omuzzukulu wange kati bye biri ku mwana waabwe. Naye kati ffe tukakasa tutya nti ekituufu kyekyo ky'otugambye? Oyinza okutulagirirako gye watwala omwana ono? Nsobola kwagala kuneeyanjulira gwani okolanga. Nze ndi munnamawulire mukwano, tunoonyereza ensonga zino ne tumanya omutuufu yaani, kubanga kati gw'osiigibwa enziro ate ng'oli ku ludda olutuufu. Kati bw'oba munnamawulire ate awo nsanyuse nnyo, kubanga bannamawulire bangi abaneerayiridde ku nsonga ezo ne bankubira amasimu ne baagala okunkyaza simanya ku malediyo ne baagala okumpala. Kati bw'oba munnamawulire ekyo kijja kuba kikolera. Kubanga nandyagadde njogereko n'omuntu oyo eyajjanjaba omwana ono tulabe. Kati ky'oba okola, kankuwa endagiriro y'omuntu oyo eyayamba omwana wange, omuzzukulu wange oyo. Gwe kennyini ogenda onoonyereze, omutuukeko, omubuuze embeera gye natwali gye twatwaliramu omwana oyo bwe yali, nga kiki kye yazuula ekyali kigenda okutta omwana oyo, nga kiki kye yatugamba abantu abo bwe banaasigala nga balina bye bakola ekinaabatuukako. Kale nnyabo. Kati funa owandiika enamba y'essimu eno, bannange, nkooye. Ŋŋenda kuba ngirikodinga wano, oba kwata bambi akasimu kano, ogenda kuba nga ompandiikirako ennamba eyo otyo. Wandika 0782. 0782. 62. 62. 38. 38. 67. 67. Nsaba ginziriremu gumu. 0782. 0782. 62. 62. 38. 38. 67. 67. Neyanza maama, weewummulire jjajja w'omwana. Maama, nange nsaba onnyamba olondoole ensonga eyo. Bw'onooba ogiggusizza, bw'onooba ogiggusizza, onkubire kusigula ne ku buweerero. Kale maama, nja kuba nkubuulira. Kale nnyabo. Neyanza okumpa akadde kano. Kale nnyabo. Ensonga bwe zityo bwe ziri. Oh, kyekiri kyewagambye nti bakuwanga amazzi ga lukuya? Ye ge bampanga okunywa. Naye nga tewali kintu kyonna kyewatwala ewa taatawo? Tewali kintu kyonna kyonna kye nakwata ne ntwala ewa taata. Okay, kale, puroguramu eno bweti bwetambudde, naye nga tulinde mu kitundu kyaffe ekyokubiri, kubanga ensonga zino tulina okuzifollowinga. Tujja kwetaaga okwogerako n'omukyala oba awantu wonna gye batulagiridde tumanye ensonga zino. Tulindire mu kitundu kyaffe ekyokubiri.